Kale, mwebale kutugoberera, msubira muri bulungi agange nze bosomane muri mtaje musinzira. Mbatumiddeko, mbabuzaako, mbalamusizaako, byonna bye mukola ne, you know, mwebale kubeerayo. Lifestyle media ekuba bifaananyi kwata video. Kampuni ya Fair, jangu jegatem, olabike nti bannaffe ba lifestyle bakwatiza emikolo gy'obulungi ddala. Kuba ku namba z'essimu ezibeera ku screen yaawo. Ojja kuba lifestyle media ogifuna bulambira. Edigawe ku lifestyle n'abasigadde bajja kukolako. Kale, katutandikire. Uwa, unakuluwa lero, ma President Museveni, asobodo kubanga officially alaida. Asobodo kubanga alaida. Amidi stibio neba debigenda maso mguanga, tajakulaida. Waba akalulute, wakaba, wawunke kebe vyo kweli nda, wichiwamba bantu. Biona benanga webidi mguanga, asobodo kubanga alaida. Zibadao nga ziku nukiliza msao mkaga. Nga mazo mkwa sepe Bible, coat of armu, kafulaga kegwanga, katono kaino kwa ataka office, stampu. Nevi sigade, rasaba la mziwe gwanga, Alfonso Winyi Doro, bwacho naba nga mlaiza. Office ya President Museveni, chitanya chepi ya chitandizo, nakuluwa lero, nga kumi na bili, luwala hide. Chagwa kukulo saa mkaga, ero kwa kusabaka kutuko olwaleo sawa bana bibale idi dawo kutano mukaga egwanga liwade terina president terina minister terina cabinet nga terina chino chona chona mugwanga ya deba mp nga teba liwo wabula sawa ezo zonazo na Alfonso Winyi Doro sawa la muzi ogwanga yabada chile mu mitambo eranga bityo amidist abaganyi abaze okuli ba president nga Alpha Conde okuba Uhuru Kenyatta amaze n'atuuka kusawa sembayo ono wa Kenya Mama Suluhu Hassan n'atuuka VTZ kusawa sembayo atuuse Famoji Somalia ono we Sudani Salva Kiir n'okkirira wano e Congo Tshisekedi n'ajja Mnangagwa okuva Zimbabwe bangi bazze ne basobola okubanga babaawo ba president sabako n'okkiriza mu 12 basobola okubanga baatendinga omukolo guno. Tene abantu sinze bakulembeze basindise ba ministers baabwe ndabiyeko wa Saudi Arabia abadewo n'abalala okuva mu wanga genja olwo basobola okuba nga babeerawo n'abakungu bonna ab'enjawulo bekyetaagisa abantu 14 be bayitiddwa ku mukolo guno ba dignitaries ab'enjawulo gubadde one of its kind gubadde mukolo nga gwa science guyite science olwa COVID-19 era nga basigadde bakulebedde waka bekutume kutuukirira ku kisanja kati kipya inkumi bili, abili mugumo kutuka bili, abili mukaga. Nga presenti yore mkaguta Museveni. Tukala kata, wali mali nage chisanya chino. Ajaku watu fukide miaka ana. Wali kubali nga jatade, wali ingida bili, abili mukaga. Umuka mwaliwa msopuzo tukayo. Abwe bicho ibade. So, biebio, nkuba de tonye. Banji bade basabe tonye, te tonye. Ningaba na basaji ya baroga. Ndadiye kawa doni wanyama. Nga fostinga bala, musimanya na anyo mlalao. Di wakoze kukuo kuroge mkuba. Full figure mulabieko nga arekana bitya konzo bamalo obachi chish imani King Maiko nenda banali amala big eye buba manyi team eyo ekola presence songa zo kuwagira Museveni side yeyo baso to kuwanga babera na ye general abantu siba sanyufu kiriza gana okujja ka ebili ekololo naite wali bantu ona wa indicating victory over inauguration victories omuzungu ganda chiita tewali bantu wala wonna bantu bajaganya bantu bali kubyakwe bali kati bako unyo ola majege getala ola babyakwe linda bambega na miranga gundi bamwambie gundi bamkoze bati so egwanga onali ningetali mya domkolo nokum just in public order bali waka bakola byakwe ekibuka kiri yao chikalu temuli mubiri mke gamba abugwanga bituuse what they expect is endongo kutokota buli wamu chintu chokotega chisanikire na ye people the tempo is very low very low and ule kwa mwali woka webali ekololo airstrip so bwe bitu bibiri abamu kwa kulembeze abali omukulaira kwa season ile wedde okwa 2016 abamu bavadda mu ntebe abala bafa for example ono we Sudan yo mambo kabamu amba yaliwo Bashir ono Idris Dibe kwa baka malo kusendiri ebyasi na ewe Chad na yaliwo eliye manga
bamuyitani mugabe yafa ah abala bafa era abazze abambadde bapya oba okitegedde bulungi nnyo abantu nga John Pombe tebalabiseeko so byebyo ebiri awo ye nga bwatyo basobola okuba nga yewangulira entebe ye aministi mu kuwakanya okungi okuva mu positioni watubaolu wakola otya bigambo biyitiŋŋana ddaladala nga bw'okiwulira kale ekikulu gw'omukolo guwedde era abagufunye mbagufunyemu n'abaguyagaliddemu basobodde okuba nga munange bagusanyukiramu kale agangeze wasomanwe mwe oli kubeerayo.